FM Mondobeso mu program sisimuka wano kumacha. Wangambye kubire ku kiki? Wangambye ondabe kandi onkubireko kakati mukulu. Amne nsonga zange. Kiki? Kakati no mukazi. Mukazi tiya naye. Ate mwana we nazala wangu mpita kujamba mpitana nazala wangu. Bera na mbira nga omanyira ati banyi no kola nga bimanyi kudda ngenda ngenda kola kudda wakawe bitu ninga mbira naye. Kati mukazi nati mama we nazala wangu na yambira ampukide kizibu. Nati na yankwana. Nazala atakukwana? Nazala tena yakachata nkwana atabuse awintu gawasina mwalawe ochurira odi namuwasa ati ninajala na yansobedde nayambira mukwano kati bannange bamina kikola nti abannayi bannayi kisoboka bintu byanyumya firimu oba ekintu kyenkugamba kituufu kati olutuuka bwakubira nga gamba ki kati ankubira n'endowooza agenda kumbuuza bikwatagana na muwala we oba agenda kumbuuza balinayo oba muwala we oba yeetaaga mukogerako ne muwala we okiwulira ensonga ng'ezo nga bwebimanyi munnaye kati ebintu ebinsobedde kati ate ogenda okulaba ng'alandagga ku mboozi ndala nnyo alaga nti ali mu mukwano muyitirivu ennyo okitegeera nyazaala yennyini azaalira omukyalo wewaka kati nkola enkya bannange tekisoboka olimba ekintu kino ngenda kigatta nti esirinangiri kubanga nange siteredera nga tekisoboka naye ate omukazi alemeddeko muganda wange kakati yane namba gye wansindikidde kakati omanyi kyetugenda okukola nze sigenda kwogera naye nabbe nsaba gweyogere naye mpulire byayogera nsobole okukakasa njagala njogere naye kale kamukulire tulabe kale beerako kale esimu ogiwulira ngiwulira hello Pamela matona munkola zogamba ngamba nti Pamela ngisiri mukazi Pamela nkubuuza mukwano nkutegedde naye nga ndabona omuntu nseka ngisiri mukazi mukazi kakati oli muwalawe kati oli mukyala wange kati okoleke oba mutegeza nti nze muzaala kakati nze bateganzi bapameza nange nenkugamba ompangamba Pamela nze siri mukazi oli mukazi nkimanyi ndyali bannange kati nze era kukola ntabamatala sikyotamanyi wetwesa ngaomwana omuto nawe kiraba oli muwalawo kati atawulira ati ddala mazima ddala mama we komawo ofinikira amanyi ngaobaali nkugamba konaku ogere ng'abantu abakulu nko wange Simon wange okuddakukolaka mutya bwempulira gyoli kitegeera nze Pamela togamba kimanyi nti ekintu ekyo nga bwekiraba nina kitambuza ntya kati ate nazaala wasookerako nasookerako bannange ate yeze etambyeko ye kale onkubira amasimu kati manyi nze muzaala amanya nti ndogerako namuko kumanya emirimu egitambukisa ne muwala wange ekyo nga bisimba nkubye simu kumanya togamba manya netwogera Pamela nange bisikola ngene wange bannange kati nga wekikola ku muwalawo kati ate maddala mba nkooye omuve wa muwalawo nga nkooye kati namusulako ne bannange ntajjako okwewuza nonnawunzizaako nkugamba olunaku olwo oli luwalumwe nange nompaayo olwange nkisizaayo akadde
Ukisiza ya kadekaba nangeza. Nangeza kuwatu maisisoka. Kati ya bandi. Imagine hivi. Mama kafanani. Mama tera pamela bwake bwa. Yo patenze nyina. Patenze nyina. Kafanani. Mama ndero mwana ngo inzo muwano. Obatenze nyina. Kakatira kumugumba. Iyo mati mwala wakati mwawule kumbe. Mwava mwala ya kumbe. Bamu mwano. Yo kati manya kiosuwa. Tambuza ensonga watu waisigenda kulaga nti hewa zeke wange nedda okola umeteeka wati nina kutundira empale kutundira empale wannange nga mutima butabuse obondezo kati omuwulidde munnange muwulidde nyazaala naye kati omanyi kyengenda okukola musanja Inire chikwa kunyabya lazima yazali sidena kudamu kwa kunyabya cyangwa kudamu pata ine chikwa bila kwabizi ziziruke nyine kola wanje ngenda chikwa bila kwabizi nazala ziziruke nyine kola ndaba ina chikwa bula bebe somujiwulidde bajiwulidde era nyivu bazibu omuvubuka agambye nti luswene yamukwabula kamugema byekatendi muze mkunje ndobe sene nyumidde nnyo kubanga nze mbadde manyi nti olugero luno lugamba nti okusaana nazaala osanga amalalo nti lukola ku bakazi bokka naye kati lukola ne ku basajja kakati gwe nazaala ogamba otya mukoddomi wo oba mutabani wo omulenzi bba wamulawo nti ate n'omuvubuka olwo naye musiru okikwabula tosobola mugamba nti oba muwala wo omutwala nze sigwe sikwetaaga tanyiize nnyo amanyi ze agikasula Rashid nga mbeera Kabuwa naye ate omusajja munenyeza muntu oli abadde ng'akola aleese omulamwa nga ali mu butuufu naye ate avudde ku mulamwa ate bw'anaamwesibako ennyo yagala amukolere ki anaamumuyambako amuveeko buvi tabaako kyamukolako bibyokukwabula aleme bikola hajati wuuno nsigadde ndi Haji Kasule amanya gatinamponyi wane Kabowa gasezi getuwulira zinawulira agasezi tegaziza bako mbone wekiba kikazira kyagala omwana wakinzoozo gula muntu ogwo ogusezi naye baneetulabye saba omwana we wagenda gwa mu bantu abasezi ngaabo baneetulabye nnyo naye okotalinyayo aleko obusezi bufe n'ebitambo byagwo nsigadde ndi Hajati Namponye Kabowa Hajati anyize muku ne Naalongo mwe bali kuweereza ono Naalongo Katogo wane Kayindu Nazaala n'omuko bonna ndaba bafaanagana kubanga Nazaala kugambayo ekigambo kimu essimu ojjako nzije kirabika oyo omwana yalonda mulonde si wuwe